nti nno wagenda kubayo okulya n'okkomba essowaani. National Unity Platform ne Democratic Front buli omu alwana kweddiza kifo. Nuupu egamba nti ebifo byali byaffe ne musala nabyo. Democratic Front bagamba nti ebifo byaffe mwatusanga nabyo. NRM egamba naye Masaka naffe twali yali abaddeko waffe naye tumwagala. Kakati awo tugenda kulinda tulabe kigenda kufaanana kitya mu kalulu ak'omwaka 2026. Kakati bannaye akalulu kano nga katabuse. Asumani bamukuwadde. Bangambe bamukuwadde. Kakati nga tugenzeeko ebusoga. Bannaye Asumani is a man of all seasons. Abantu abamu tebaagala that direct challenge. Kakati mulukungana wa Asumani olwasoose ng'ayogerako n'abalonzi ndowooza yabawaddeyo akakisa ak'okubuuza ebibuuzo. Much respect Asumani Basalirwa. But n'abafuzi batono nnyo abasobola okuhandolinga omuntu okujja ku kituuti ky'oleetegekedde n'akugamba byakugambye n'obiwuliriza. Vidiyo eno nga sinnagibawa batono nnyo ku mmwe ng'osobola okukkiriza omuntu n'ajja ku stage gye weetegekedde gye weeteereddeko emizindaalo gijjo buli kimu najja n'akudi campaigninga ku stage kwennyini ng'otunuulidde mutunuulire. But I also think kituufu kubanga owulira bambi omuvubuka ono byayogera ebisinga biri ku iyase nga weetaaga ajja abyogerera awo ate era omuddiremu awo luggwe kive kikomaawo. Sooka ompeeko ekyabaddewo abasajja bakugema parliament okumala emyaka 7. Asumani Basalirwa nze soolamu wakuwira mukumu wa kalulu olw'okubanga amaze emyaka 7 mu parliament abwine lunaku nga kampeyini etuuse n'emala eyayira okufa ku bantu ab'ebujiri. Ensonga ey'okubiri Asumani Basalirwa ono akolagana n'abantu abafuukiire Uganda ebizibu. Sipiika wa parliament Aneta Among baliira esente d'omuli ow'omusolo okudimala mu Uganda yona yona. Asumani Basalirwa baabisa iteeka erya iPod obutawa atabaire mu iPod obutamuwa sente kyafuuna Bobi Wine bamusondera busondera esente nga bamubize mu sente ga iPod bajadimuwa. Naye Asumani Basalirwa nkobereku iteeka kiri yadema mu parliament engaito omuntu okwambala engaito ba beret bakugema bakutwale omuntu wa wansi bamutwale mu bamutwale mu gundi ey'amagye. Naye Asumani Basalirwa nkobere iteeka kiri yadema ngeri iteeka lyabita eiteeka eryokubiri eryokuwa komishona sente daliko balyona lyabita ng'esa kyademye. Asumani Basalirwa Bobi Wine Asumani Basalirwa okekyo yali alijamu lyakalulu aye Bobi Wine we yayidawano twamukubira campaign sabu kibatemagana Asumani Basalirwa. Ekintu ekyokusatu badema kubalimbalimba nga batusaano batuse okufa wale ku Hilton. Asumani Basalirwa akabakagaali donated by Asumani Basalirwa akazirayo ani abonaku ambulance Asumani Basalirwa ani abonaku tractor muna muli mu tractor muna yola kasi parliament okumala emyaka. Kakati eyabaddamu kokulaka kazindaalo yooli eri ninga gwayogerera yoono wano nona abakulembeze nga Asumani batono. Abantu ku nsi baagala bawaana buwaanyi. Abantu baagala bawaana buwaanyi naye omuntu nga Asumani n'akuleka n'oyogera mu maaso nno g'abantu. Kakati abakulembeze wano wetugenze kakati bakayita kasameme abeesimbyewo
batwetegekedde naye ate n'abalonzi nabo beetegekedde abeesimbyewo embeera ndowooza eyo mugirayo bwetyo yakoze eki bwe yabadde mu bitundu ebyebugiri ako nako katukalinde National Unity Platform yaleeta candidate NRM ena candidate ate katugenda kulinda ebigenda okuva mu kalulu asaidi eyeeyo tweyongerayo naye nga genda maaso kubanga ate obwatula bingo nyiga *238 *10 ebyadde mukwewandiisanga bingi bannaye binaggwayo owessaabagabo mu duniya yajjiddemu helikopita neefuuka embooza